Buli mwaka ekibiina ekitaba kampuni z'eddagala ez'enjawulo omuli n'amakolero nga zikwatagana ne kampuni okuva mu makolero g'ebweru zitegeka omwoleso wano mu Uganda nga n'ogw'omwaka guno gugguddwawo. Abakulu mu kampuni z'eddagala bagamba nti bafuna okusoomoozebwa kw'amakolero g'ebweru gye basuubula eddagala ate okubayingirira mu katale wano mu ggwanga ekibafiiriza ensimbi. Ginger Road, you know the activity that's going on in the industrial park over there. And for those that have already been established, the numbers of medicines that are being registered has greatly improved. For making this possible, so because without your support, they could not have been here. Banera bategeezezza minisita avunaanyizibwa ku